Hey! Sirabanga baluwa yo. Lwaki wenyumiriza? Yes! Kibanda omukulu nga nyingiddewo. Ennaku z'omwezi olwaleero ziri ennaku z'omwezi 20. Mwezi ogwokusatu. Mwaka 2023. Ennaku lwa bbalaza. Nga bwe nabasuubiza nti tugenda okubeera nga tufuna emboozi ya okukyala kwa Kabaka ye Kayunga, Bugerere, Okwasookera, ddala ng'atudde ku Namulondo nga Ssabasajja. Emboozi eyo mpanvu nnyo ate nga mpomu nnyo. Kibanda omukulu ngirese, tugenda gikwata mpolampola, tugenda gibega mpolampola, tunyumirwe. Ekitundu kyaffe ekisooka kitandise olwaleero, era wano wekitandikira. Tuluve gye lwatandikira. Mu mwaka ogwa 1994 eri e Kayunga mu Bugerere. Ndowooza bwe njogera ku Kayunga Bugerere mwenna mukitegeera abazze bagoberera emboozi ya Kayunga Bugerere ne Ssabasajja Kabaka. Ebyaliwo mwabiraba mu mwaka guli ogwa 2009. Tugende mu maaso. Kale omwaka ogwo 1994 Ssabasajja ng'agenda asiima ng'agamba nti nsiimye okulabikaku oba okukyalaku ew'omusajja wange enjasa biggu. Omusajja oyo yayitibwanga Bukenya Inesias Kwalo Matendo, akeesudde eri ewala bakayita Nfuufu Kyammimbi. Okusiima kwa Ssabasajja okwo kwawa essanyu abantu bonna ab'ekitundu kyeyo ababugerere. Olw'ebiseera ebyo bonna baali bakyali ku sayidi emu, ku luuyi lumu, nga Ssabasajja nabamwagala, nga tebannaba kwekutulamu nti ate ffe Abanyala, nti ate gye tuli Baganda, ate ebintu bwe bityo. So ebiseera ebyo baali bakyali muntu omu, Buganda n'Omuganda. Omanyi buli ali mu Buganda obeera Muganda. Wovudde wa, wovudde wa, kasita oyingira Buganda obeera ofuuse Muganda. Yes, amawulire nga gamaze okutuuka ku bantu bonna, ebbaluwa ennene bw'eti okuva mu lubiri ewa Ssabasajja ng'emaze okutuuka mu maka g'omwami oyo mu Kenya, essanyu lyali lingi nnyo. Kati ngaffe abaaliwo nga twalabako n'agaffe, kati nkunyumiza nga kyenkunyumiza nkitegeera era nga nkimanyi era nga nkyakijjukira. Essanyu lyali lingi nnyo nga mu njogera bw'egamba nti lyali lya mukiwagonja abatannajja nga yasiseeyo dda nga kumukone mu ngalo. Bwekityo bwe kyali. Kale nga bwe kiri nti emboozi eno ngitandika butandisi, njagadde mbasiigireko ekifaananyi mukirabe mukitegeere. Ekigambo omulundi omulala ku kitundu ekirala bwe mankomawo okubawo emboozi eno, mubeerenga bwenna kugamba mwetegese bulungi okugiwoomera. Yes, Basajja Ssubi Ludovic omunyumya w'emboozi eno asazeewo okugibatuusaako. Yenze
muzikirize ekitundu kino kikomyawo ngenda boba wanga mu butundu wumpi wumpi muntu osobole okubanga emboozi okuyama nga togikoowa kyekyo kale kibanda omukulu nga bulijjo amakomyawo nangamba nti mbaagala nnyo akuume takumira era omuvaawo akomeo.